Kyasakayimba kuba kayita sente eno bamuyita Luyinda Javira abayinza okubateba bamutegeera obulungi amanya matuufu Luyinda Javira mu comedy akozesa erinnya bamuyita Tata Kanabi abasinga okubatenga mujjukirako omukulu ono yasobola okubatenga yayamba nnyo omukulu gwe bayita Mr. Spelling mu mbeera gyesobola okubatenga atambulira wababijjukira obulungi byonna yasobola okubatenga yamusitulanga embeera Spelling yasobola okubatenga atambulamu ey'obulwadde ono yasobola okubatenga mbeera ku kido yasobola okubakalenga amuyambako emirimu gyonna egy'omuntu atasobola kubatenga yeeyinza mu mbeera eyo gwe kutegeezaako Tata Luyinda nno nasobodde okubatenga emboozi eno nkujjukizako wiiki ewedde yasobola okubatenga manya nti ekirwadde kisobodde okubatenga kyamukuwa paka akadde kano era nga ne mumalwaliro yonna gyasobodde okubatenga ayolekera mu Kampala laboratory zonna ziraga nti ekirwadde tebakiraba olubuto luzimbye abajjukira obulungi nga Mr. Spelling yakawumula omukulu oyo ono Tata Luyinda yasobola okubatenga afuna ekizimba abantu ne bagereesa ne bagamba oba kiki eyabadde asitula omulwadde naye ombeera etambudde etya ekizimba kati kyava mu nkwawa nesobola okubatenga kyadda mu olubuto ne luzimba akadde kano kaalyawo ke kafuluma mu mbeera eno sobodde okubatenga mufunako oyinza ku Facebook bitimbagano egy'enjawulo nosobola okubatenga olaba embeera nga bwe nesibyangu wadde n'akamu omukulu asobodde okubatenga wadde ng'eddoboozi lya kusika busisi abadde asobola okubateeba muyambako munywanyi waffe omukulu ono gwe bayita Tata Kanabi yayamba nnyo Mr. Spelling wabula yantegeeza nti abayimbi Masaka bannabitone oyinza okugamba nti bulijjo nze abagamba ab'e Masaka bannabitone bonna tewali wadde n'omu ogenda kwewulira tewali n'omu abamukubira akasimu nga bw'omanyi tewali wadde n'omu era njjukirako olwo n'omukulu yasobodde okubatenga ntegeeza waliwo abali mu lulumbe lw'omukulu Mr. Spelling waliwo abaasuubiza waliwo abali bagabagaba ssente ne byakomaawo byali byakweraga bweraze muganda wange oba oyiiya waliwo abaasuubiza family ya Spelling mbu bagenda giyambako byali byamalala just kati embeera nga bweri Tata Kanabi wuuno ng'atubuulira ebintu si byangu wadde n'akamu n'esooka owulire ng'omukulu ono atubuulira embeera gy'alimu akadde kano abawulire sentinali mbagala nnyo okwano byange mwebale kubaako mwebale kwagala bagaddani bajje mwagale nnyo kubanga baako nnyo abayimbi naddala abe wansi tumanyi embeera ati yannange nange yalina akayambi konna essimu ye mukulu oyo embeera ya mpolampola si byangu wadde n'akamu naye sooka owulire embeera eno omukulu ng'atubuulira ku nsonga ze Tata Kanabi atugamba obulwadde olubuto ddo luzimbye sooka owulire okulya tubwala omuntu ate buno bwagala kusingawo ate nga buno kiina nekizimbe nteera kufa okubuto dima mu lubuto zimbe naye manyi oba kiki kyadda mu lubuto simanyi kati olubuto lukuluma lutya aya basi ndowooza owulira agenze mu laboratory zonna abasobodde okuba tebamutegeeza obulwadde tebabulaba ate ye ng'alumizibwa ne bamutegeeza gendako ewaka wulira ebifaananyi obulwadde tebadde tebulabika kubanga ebifaananyi tubikubye bide byonna n'ebitivi era embeera yakasente nafuna akasente kyogenda mu ddwaliro n'okuyiiya mu pulaani ziri endala bazuba otumali okugendayo weera olumu nebikyanagana aya basi embeera ogiwulira wano ne wetujjidde weesobodde okubatenga kutegeeza ku bannabitone ab'enjawulo mubuuzizaako bannabitone e Masaka waliwo abakuyambyeko wadde n'akuba jjinja wadde n'abipinga obubipinzi abayimbi Masaka mwebale tewali wadde n'omu Masaka twafiirwa Spelling sooka owulire omukulu nabitone batono okuleka gge ikoze n'obuzeisa amaadi nobugezezaako okubaako nekino esebo nabitone eyo basinga bamu bannuula onda kwesimu bakuba bukulu bakusiriza batakuba aya basi ndowooza owulidde abanikire muzeeyika amaadi bokka be basobodde okutoola akatono ke balina mpolampola mu mbeera ey'okweyamba naye abayimbi tewali wadde oba komediyani oba muyimbi
embeera gye tutambuliramu era ategeeza obuyambi oyinza kukola otya wulira ekadde kano ndikikukajengeera kati bwewaawo obuyambi bwonna bwawagizi wange muntaase ekiri bulungi nnyo nange bwawagizi wange nsobola kunnyamba emikwano gyange baba kati embeera ya covid kale genze bavaawo n'ebitwalo nga n'omuntu basaba naye alina kaalina konna empaka bwange gyabasomera yo kati wayinda oli baatubba naye omuntu eyo kiri bulungi bambi abuyambi kutata kaabi Javira Luyinda bano bwammwe musanyusa aya basi ye mukulu oyo ayagala okuba ate ng'ofuna ennamba y'omukulu oyo 0706 23 79 0706 23 79 takyasobola kuba ate ng'atuula yeebaka bwebasi olubuto luzimbye nkugamba akadde kano lwenkananga lwani abeera mu Masaka omanyikiza si byange okukkiriza naye munywanyi ennamba yeeyo 0706 23 79 aha ye mukulu oyo gwe bayita Luyinda Javira era omukulu ono yasobola okuba ate ng'abeerawo Mr Spelling okuva yasobola okuba ate ng'alwala teyasobola kubeera ng'azika ku Mr Spelling abajjukira obulungi namukubirako essimu teyasobola kuba ye teyakkiriza nakukkiriza nti Mr Spelling yali afudde kuba ye teyasobola kuba ate ng'amuzika olw'embeera nti ekirwadde ekyali kimubala paka akadde kano kimutuuziza paka wansi mu mbeera eno abajjukira omwaka oguwedde waliwo yali yasobodde okuba ate nga yeerimbika mu kuyamba ng'ayita ku mutimbagano mukajjukira kano amaloboozi wegali yali atya yali ayinamu olungobangoba ng'asobola n'okwogera sooka owulira emboozi eno ya mwaka guwedde waliwo yali yeerimbika mu kusolooza akasente ng'akawatata kanabire tekaatuuka ekitegeeza ono mubumpimpi abeera mubbi ate nga mufere ate womo mu Masaka mwana womo mu Masaka musajja womo mu Masaka bamuyitaani erinnya mwana muwala yadde yageza kudiŋŋamba ono bwe twakolera ekyotera kisembyeyo ne Mr Spelling erinnya baŋŋambe Kevin asaba kusente abantu amanyino batiisatiisa azisaba bubi azibasaba bubi sente oba tokigire tokibikozokizo nakibitulako simanya eki oba tofunde akoze bwemwagala kuyamba bagize mulenye okuyamba abalamu so naye yennyini simanyi na nnamba ye tankirako nanga muganda wange oba obulwadde buli butya kati kiva okunnumanga neyebanjagala nakati aya basi yembeera yeeyo mpola mpola omusajja gwe bayita Mr Spelling awumule mirembe yali munywanyi waffe nnyo yabeerawo nnyo omukulu gwe bayita Taata Kanaabi lino eddoboozi ndibalekeddemu naddala mu abayimbi bannabitone ab'e Masaka tewali kye basobodde kuba ate nga bamuwa munnabitone munnaabwe wadde okukuba akasimu tewali muyimbi n'ogu nga bw'owulidde Mr Spelling eddoboozi no yalyogera interview gye nasembayo ndowooza zezimu kuzasembayo yagamba atya Spelling naye abantu bagamba gosinga empisa mbayimbi b'e Masaka kituufu oba bakuwaana buwaanya ekyo siina kyenkyogerako kubanga munnange empisa ziva waka kati nze nga nze omuntu ewaka baalina engeri gye baatukuzaamu kati ekyokuba nti nafuuka omuyimbi tekigisobola ate kunkyusa nti nsange oba banike nga nomubuuzaako nti nsange gundi ate nzimbe nga bwe nazaalibwa era nga bwe nzize entambuza obulamu bwange era bwe nsigala music tewali kyovola nze entambula ku street oba ndi mu siripa oba ndi muki nyimirira nembuuza omuntu kugamba ekyokuba nti ndi muyimbi tekirina kyekigenda kukyusa ku mpisa zange naye nga abayimbi ab'e Masaka kikyoyinza obba kubizaamu abamu ekintu kye bayita empisa ekintu ky'empisa ekyo kino sikikubiriza abayimbi b'e Masaka bonna naye buli muyimbi yonna gy'oli oba oli muyimbi oba oli muzannyi wa firimu oba oli kugamba ng'oli artist ng'olina kyokola kyonna eky'obwongo ekyokuyiiya abantu bano b'okolera babeera bantu banno ekibaawula nti gweolinnya ku stage obayimbire bo ne batuula mu ntebe bakole ki bakulabe bakuwulire tolina nsonga yonna ekufuula nti oli wakitalo nnyo kuba n'abantu lwa nsonga tuzze tubiraba abayimbi bangi
bazze bafuna ebizibu ebyenjawulo kyokka bafuna ebizibu ebyenjawulo ate balaajanira abantu bannange mu nnyambe oba bagenda kunongosa mutima munsondere kasente kiraba muganda wange kati abantu abo obanga wabeeragirako ate banaasobola batya okuyamba enjawulo eri emu nti gwe olinya ku stage n'oyimba nabo batuula mu butebe so kati tewali nnyo kyamaanyi kikufuula nti oli wakitalugane n'okubuuza ku muntu gw'omanyi oba omuntu ajja akubuuzeko omukuba ebikonde omuntu oba ajje akusaba obuyambi omuvume kwegamba embeera teba ntuufu olina kweyisa bulungi